Obwakabaka bwa Buganda bwateekawo enteekateeka y'okulangiriranga essaza eriba lisinze mu ganaago mu mpeereza y'emirimu mwaka n'ekigendera ekyokulaba ng'empisa y'Obwakabaka etuuka ku muntu owa bulijjo. Ku mulundi guno Katikkiro wa Buganda Charles Mayiga yalangiridde nti essaza Bulemeezi lye linywedde mu ganaago akendo mu kukola obulungi. Katikkiro abadde ku Bulange n'ategeeza nti empeereza ennungi nga bayita mu bunyiikivu obwerufu n'okuzimba abantu ba Beene bye bituusizza Buganda ku nti. Yafuna mukisa okuyitibwa okusinga amawanga gagyetoolodde abazungu bwe bajja. Nedda bajjajjaffe baakolanga mu nkola ennungamu eyamanyisa Buganda lyegweyo. Tekwali mukisa. N'okudda Buganda okuza Buganda ku ntuko tekigenda kujja mu ngeri ya mukisa. Oyinza okukisabira naye sooka okole. Katonda akwatibwa ekisanga akulaba otuyana. Katikkiro akuutidde bannabulemeezi okwekuumira mu kifo ekyo nga bakola ebyo byennyini ebibasuubirwamu. Kangaawo Ronald Mulondo ategeezezza nti ekifo ekisooka mu masaza naddala mu mpeereza ddala bakikoleredde. Njagala okusooka okugamba nti okulambikibwa okuweereddwa mukulu waffe Katikkiro ate nga ye Ssaabaami mu Buganda, baminisita wa gavumenti ez'ebitundu n'abaminisita bonna emmengo, naye n'okukolera awamu kubanga emirimu gya Ssaabasajja Kabaka mizibu nnyo okugikola ng'omuntu kubanga abantu omu babiri oba basatu, naye obumu mu buweereza obutasosolagana okusinziira ku kikula, okusinziira ku ddiini, okusinziira ku byobufuzi kituyambye nnyo okutambula nga famire emu mu ssaza Bulemeezi okusobola okuggusa emirimu gya Ssaabasajja Kabaka. Gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki annyonnyodde emitendera egyayitibwamu okutuuka ku muwanguzi. Zaasangibwanga mu masaza n'enkombolo ezimu yeeyo ebitasobosa okuvuganya ku bintu ebimu. Kyokulabirako twasaba amasaza gonna atwabategeeza nga 15 Mutembo tukoye enfuufu mu mpya z'amasaza gonna. Naye nga bw'ogendanga ekkooki olebera ze tulina nga tusobola kubeera nti obagamba baakoze oba tebaakoze. Mu mbeera twasinzira ku bino bakoze okusa ku busobozi bwabwe era ne tukozesa enkola ey'akanakwala ndaba nga tafunye obubonero bwa bwereere.